నేను నదివడి ముందు ఉన్నాక సే మీకు మొగుడు నియోగం ఉంది నన్ను నిరగలో కూసిట ఎంత మెస్సు పంపించి కజ్జో నిగా నిబంగి నిగట్టువన్నవ కూడా స్థితి బతుకు అసలు అసలు ఫే వాళ్ళని చిన్న ఎమ్మటుకాంపాలు మసజ్జ మంచి కాయబడము కొలసేసాడము కొద్దిసేను మమ్మీ అబాటు బో బాబో బాబోసే Mwasuza mte mikwano jange, mbala msiza akumyo, mwena kambuze kubalokole, nga waloko kanga wakiliza Kristo, mbala msiza akumyo. Mbadu onendu uza mbade mpita kumo Bible, nga nsuma Bible, nenda ba isere li kanisa ya soka vya ilimu, nga anda vila dalanti, vya visere vitu mkuyingi lila ati vitu wavamu, oboli awo ate betugenda okuyingirira n'okusingirawo ddala nga bwenyinza okukirowoozaako vidiyo gy'olabye ng'eyitawo mu kusookera ddala erina meseji erimu bw'oba togiwuliriza ojja kuddamu ogiwulirize vidiyo eyo w'oluganda ayitibwa Nabosi nga alajana alina ebigambo by'ayogera alinga nga alaama manyi ebintu bino abamu ku mmwe mubiwulira nga tebitukwatako mumuli mukulumba bulumbi musajja wa Katonda muli mukulumba bulumbi baweereza ba Mukama tebitukwatako kanisa awo yatuuka awo eri olunyiriri luli mu Bayibuli omwo oluganda ayitibwa Kaini yatta munne mu cold blood n'amuyiwa omusaayi n'amutta naye bw'onoosoma olunyiriri lwa lubereberye 4:9 Bayibuli esomesa bulungi nnyo Mukama ng'abuuza Kaini nti muganda wo aliruddawa yamubuuza nti muganda wo aliruddawa n'amuddamu n'amubuuza nti am I the keeper of my brother simanyi I don't know am I the keeper of my brother n'amugamba omusaayi gwa muganda wo n'ogujja kukabirira kakati omusaayi guli ogwayika ogwa Abeli ebigambo byegwogera si bigambo birungi gwogera bigambo byakukolima kukukuluma naye ate Bayibuli tusomesa nti omusaayi gwa Kristo gwogera ebigambo ebirungi okusinga ebya Abeli kubanga gw'omusaayi gwa Kristo gukaba bulokozi na kununula kakati ebigambo bino byemuwulidde mpuliddemu ebigambo biringa 345 byenzize nga oboolyawo neekuusaako ku nsonga zino owooluganda ono nkiddamu
Kaini njagala obere mwegendereza oleme kutta muganda wo. Njogera ebigambo bino nga ndi very very confident mukino nga nyimiridde ng'omuweereza wa Katonda. Oboolyawo oyinza okumpita omuweereza wa sitaani, sirina buzibu, it's okay as long as nti njogera mazima. Gwe sikufuddeeko, by the way, sifaayo sifaayo kiki ky'olowooza na kiki ky'oyogera. I don't care as long as nti njogera mazima. Aleluya. Owooluganda ono n'amala ava mu bulamu buno obw'ensi, olwedde ye alaamye, akoze okulama kwe, ayogedde ebigambo muno bye mpuliddemu ndi we bali mu kkooti empigi. Musumba Tom Mugera yamugamba nti gwe nfa naawe, gwe ngenda kufa naawe. Jjukira nti omusango gwe mu mpigi owooluganda ono yaguwangula, Nabosi yaguwangula. Naye nga batudde awo boogeraganya ebigambo ebitonotono, owooluganda ono statement sizizaakola agamba nti Tom Mugera omusumba we Mutundwe yamugamba nti gwe ngenda kufa naawe. Kakati this is the time Julius Kayabula wakoze ataka ku owooluganda ono, mukama ebazibu, ku owooluganda ono ayitibwa Nabosi. Puliriza bulungi nnyo, nyimiridde kati nga munnamawulire, ayimiridde okulumba owooluganda ayitibwa Nabosi. Muganda we ahimbisibwe omutwe gwe baagwabizza, ebifaananyi na bibateeddeyo ayinza okuba tonnabakubiraba naye nga gyebiri. Naye ng'ate ono owooluganda ono Julius Kayabula, nze ntandika okutegeera erinnya lya Julius Kayabula oba okumutegeera, omuntu eyamunyongera okumuŋŋambako yali Lodini, Chairman Lodini yamuŋŋambako nti ettaka eryo Nabosi waali waayombera, waalwanira ettaka sirirye. Nabosi alina ebizibu bye n'ekyalo, naye ate ensonga zino ezigenda maaso sinaba kuwulira mu kyalo. Lodini, njagala njogere naawe. Owooluganda ono n'amala n'afa n'ava mu bulamu buno obw'ensi, nina kuwulira amazima, muli questionable. Lwaki? Kubanga ono Kayabula mulina connection ne Kayabula. Lwaki? Nze kenyini nyumia naawe mu messages n'otegeeza ebigambo bino n'ogamba nti Kayabula Julius lwaki tomulwanirirako, ng'ogamba nze lwaki sirwanirako ku Kayabula Julius? Naye ayina endagaano z'ettaka, naye yeetaaga obwenkanya. Julius Kayabula kakati right now bwekibeera nti Julius Kayabula yeetaaga obwenkanya, obwenkanya babusanga mu kkooti, si nze ngabo obwenkanya, obwenkanya babusanga mu kkooti. Kakati ate ye Kayabula bw'asituka ne batandika okukola omulimu ogwa Kaini gwe yakola okuyiwa omusayi gwe w'oluganda, then kitegeeza nti we are not brothers keepers, kitegeeza nti tetuli bakuumi b'abaganda baffe. Manyi abalala abalokole bali eyo, mmanyi waliwo abalokole abali eyo bo nga tebafaayo, tebafaayo, tebinkwatako, si muganda wange, sinawe muyita, si kojja wange, si taata wange, tebinkwatako. Abo tulina bangi kyalo kiramba tobala, era waliwo bangi abali mu kusanyuka olwaleero owooluganda Nabosi yali mu kuyitamu, bangi bali mu kusanyuka. Era eriyo abayinza okuwulira ebigambo bino bye njogera ne bagenda ne mu kkanisa ne basaba essaala ne bakuba mu ngalo ne bayimba aleluya, gye bali tebabulamu, ne mu komentisi muno obalabamu mwe bali, obalengera n'obamanya nti bano owooluganda obulamu bugenda. Eri owooluganda omu yansindikidde meseji n'agamba, naye ofaaki omuntu gw'olwanirira mwana wa nnyoko, oba mumuli wano muva magombe ku mwagala kusuula buweereza bwa Tomu? Mayindi y'abantu bwetyo bweri, naye natakimanya nti obulamu bw'omuntu bugenda. Neyeerabira nti singa abadde taata we oba singa abadde mwana we nga yali mu mbeera Nabosi gy'alimu,
yali ku byomulango okwagala okufuna obwenkanya naye kubanga nti tekiri kuye tekimukwatako nze Nabosi mutegeera dda Nabosi namutegeera dda ng'akyakolera muzeyi Tom Mugeru ebintu bye bya graphics n'amabaasa n'obutabo bakubanga eri ku NASA ebiseera ebyo nga yetika ebintu ebyo nabitwala ne babikozera ku NASA gyentegeerera Nabosi dda si kati Nabosi musajja wadda mikama ebazibwe Nabosi wadda ng'akolera muzeyi Tom Mugerwa naye ekyamala enviiri ku mutwe Tom Mugerwa ku signing affidavit nti tamanyi Nabosi kino kinzigya enviiri ku mutwe nkiddamu muganda wange Nabosi kasita ava mu bulamu buno obw'ensi mugenda ku typing rest in peace eyo nyangu ya kwogera naye okufa kwe singa amala n'afa n'ava mu bulamu buno obw'ensi wetutandikira tulabawo tumanyiwo olwedde vidiyo agirina yeyo gye mulabye ensonga zinayogeddemu erinnya lya muzeyi Tom nayogeramu n'erinnya lya Thomas muwala wa Maza nti yavuga emmotoka n'ayagala okugimutomeza mukama bankumire era banjagalire tujja kudda amen.